Amanya gange bampita Richard Mwebaze, nkora nga Munnamateeka wa Uganda National Teachers Union. Olwaleero njagala kutegeeza eggwanga nti akeediimu kaffe kakyagenda mu maaso. Era namwe abamawulire mbasaba mugendeeyo mu masomero mulabe. Amasomero gakyagadde teganaba kuggulawo. Okujjako nga tumaze okufuna enteeseganya ne gavumenti ntulaba kiki kye tusobola okukanyaako nga pulezidenti bwe yalagira. Naye ekyewuunyisa pulezidenti yalagira baminisita nti tutuule nabo twogere. Naye okutuuka n'olwaleero wiiki emu ewezi tugenda mu wiiki emu n'ekitundu tebatutuukirirangako okwogera ku nsonga eno. So kati okujjako nga tumaze okwogera nitukkaanya ku kirala ekyenjawulo. Naye akeediimu kaffe kakyaliko kakyagenda malayi bw'ombuuza amasomero wagakyagali magali oba si magali gulimu n'amawulire gugindi olabye amasomero magali. So kati awo gwe nkugamba nti si magali oba magali oyinza obutakkiriza kye nkugamba okujjako ng'ogenze ku ground n'olaba ekiriwo. So kati position yaffe eri nti akeediimu kaffe kakyagenda mu maaso okutuusa bwe tunajja kutuula okutuusa bwe tutuula nitutuuka ku nzikanya ne gavumenti kulaba kiki tusobola okusalawo ku nsonga eno.